Tuleera y'amafuta egudde mu Katonga ku luguudo lw'e Masaka n'ekwata omuliro, ekisannyalazza entambula y'ebidduka okumala essaawa ssatu. Akabenje kano kaguddewo mu ttuntu lya leero. Tuleera namba KBC 490 ZC 472799 bw'eremeredde omugoba waayo ne yeerindiggula ekigo wakati mu luguudo. Okusinziira ku beerabiddeko n'agaabwe, Tuleera eno tesoose kukwatirawo muliro, kyokka bannannyini yo babadde bagezaako okugiggyamu amafuta bagateeke mu kimotoka ekirala. Olwo ne baagala n'okuziba ebituli ebibadde bizze ku ttanka nga bakozesa gaasi ekireetedde omuliro okukwata. Yaleese muli ono ayi gaasi azibe ebituli bibiri. Kati mu kifo kya gaasi yakutte bukwasi, gaasi omuliro ne gwaka lumu. Kubaye yabadde agudde dda ng'eri awo baleese jeneeta bagimu amafuta bagase mu muliro endala. Tubalabyeku babivaako. Naye sanakye baakoze luli nga bagyamu amafuta bazza mweri endala. Gayiika mukola kimuteeka mweri tebyandituuseewaawo. Poliisi y'abazimya mooto egezezzaako okuzikiza omuliro guno nga buteerere era Inspector Kafaayo Mike abakulembeddemu ategeezezza nti omuliro guno okuzikira amafuta gayina okwaka okutuusa lwe ganaggwamu. Naye kati wano we tuli kati omuliro tutandise okuzikiza era neguddewo kati omuliro gusobola okuyita. Ekizibu kyatiisa kati si gw'amaanyi nnyo nga we tutandikidde. Gamba kati abavuga mmotoka kati bayinza okweyongera okuyitawo kati nga batuzikiza kubanga kati tumaze okugendera tumazizza amaanyi. Abamu ku babadde bazze okwefunira ku mafuta bakukkulumidde abazimya mooto olw'okubalemesa okutwala amafuta kyokka ne balemu okugataasa. Era kati essaawa ya leero fire brigade bweze tulinze kati twagala tulabe wali oba omuliro gunaggwawo tugende mu kitooko tuba tunafunayo ku mafuta. Ekituufu kiri nti tubadde tuzze kukola kusena ku mafuta naye abasajja bagatulemesezza ate ne baleeta fire brigade ng'erina olupiira olu emmotoka yonna yonna amafuta gafiirye dawo. Bali tunasene tusena amafuta natugenda ne gatuyamba naye bagatuganye ate gabalemye okuzikiza. Akulira poliisi y'ebidduka empigi Gamal Abdul Kadiri ategeezezza nti babakanye n'ogw'okunoonyereza ekiviiriddeko akabenje kano. Oluvannyuma ekimotoka bakizikizzaako ekitundu ky'omutwe, emmotoka ne ziddamu okutambula obulungi. Andrew Mugonza yakusakidde eggulire lino ku Abaagadde TV.